Swaibu Senyage nemune Ashraf Kayura batuze mukabuga ke Kayunga mu town council ye Kayunga utwara buti enjola zino olaba ngeri je basalamu okatwara buti awo enjola ziba zikolachi ziba zetwara zesala omulimu gwabwe gwa kusala enjola za nate bagamba nti technology yagwe bakozesa okusala enjola zino kitabwe omugenzi wa kooli ye yamubayigiriza okuva kwolu ne bagufuula omulimu mukadde waffe lwakuba nti yatufaako naye ne tusigala nga tukolaki tuddukanya ekintu kino tuyigiriza okukanika emmotoka biki okusala enjola biki byonna oyinza okuteekako nati etagendako ngoba nti enjola atusazeza 12 nati ya 12 ate gwe n'oleeta n'oteekako ya 13 bagamba nti ab'emmotoka ne pikipiki be bakolera ne basiima be babafunira bakasitoma abapya bizinesi enu yatuyamba nnyo kati singa kiba kifudde oleeta ano ne bakutereereza ne bakanikira naye so singa bino tebyaliwo twandigenze nga kugula birala batubuulidde nti singa bafuna omuzira kisayina n'abongeramu ku nsimbi balina obusobozi okuweesa nati empya ttuku nanditagisizayo bukadde nga yandisobola okukola ekifo ekituufu nga buli omu atuukiramu ekyo ndina n'entebe z'abantu ne kwegamba nga buli kimu bwe kiri bonabona tuba tusobola okukola ki okubasembeza kubanga katonda uganda fe yatuwanga zaabu uganda waneno tukola ki tuyiya bakasitoma baabwe bava busoga Kayunga Luwero n'ebitundu ebiriraanyeewo bayigiriza ababeera baagala okuyiga ekyongedde ku nnyingiza yaabwe situka n'osituka tugenda ku mirimu galiraaya bbaale eyo kawongo tugenda tutuukayo bangi tusalira bangi Kayunga district yonna n'okusoma naye bwetuba nga tufunye omuntu atuteekamu akasente kampuni eno esobola okugaziwa ne tusobola okuyigiriza abaana kubanga waliyo abaana babeera egaliraaya bali eyo tebalina mirimu batubuulidde nti bukyanga batandika mulimu guno obulamu bwabwe bwakyukira ddala naddala mu byenfuna nga tebakyadaaga nakyakuzza erittama mesezza abaana bange basoma kampuni eno yampa akapoloti katono tonongerawo okimanyi kampuni eno nenzimbamu akayumba nfuna ezokuca ku makya nenfunawo 10 ezokuca ku makya okusukamu naye nga wobimanyi ebyemirimu kigwa Kibuuka Lumu yakusakidde eggulire lino mugafuna